okuva mu mmisa. Aliwawo oli tugenda bakweka wakati ye bana bana abatenye nnyo omusajja ngaaveeyo bali babiri nga balina omwana omwambudde ali beeyo nemubuuza omwana omwambudde akoze eki watudde mu bwenzi nga muleka oli walugezigezi tuula wansi neŋŋana otula nemubuuza ateze nkukoze eki nagamba tuula wansi nakwata toki namubuuza kumwamiye nambuuza kino kyenkuddeo kino nkunze nkimenyere omwana nagamba kati nkubalira mirundi esatu natudde wansi gumu ajja mabega nga balawadde mabega nagikokinga nentuula wansi nagamba mwena mwebaka muteke mutwe wansi nze ndagenda oteka omutwe wansi nagamba naye gwe kyeyuka olwampaka njagala ekyabagerera okusomoka mu mawulire olwo njagala beera ekyokulabirako eri banne webaka
nagamba munne mukokolo ogenda bajje kubulamu amasimu galina n'essente ninga amasimu asimu yange bizinesi yange nagamba kubulamu wasimu onalandako kimu nejja wendi ng'alina emmundu ngaeriko ekimu nakinfuuta neŋŋonda empayo essimu nze mwenyini nenneebaka omutwe nenga nogutuusa wansi nga bannange newajja ne batwaza natugjamu ssente nagamba gwe nagambe kutuusa mutwe wansi wakita okutuusa batuwaza nebatuvuunika batuwaza nebatugjamu ssimu zonna n'essente zonna nagamba kokolo abongendako nabo mbaaza naye gwengenda osanga musanga n'essente agenda olaba ekimutuuka kati mukwano gwange yali asigaza ssente mu jaketi nazijjamu nazo nazibawo omusajja najja nafumuta ekisikira ku kisambi nagamba goleka guwa empoto oganye otuusa omutwe wansi neyogalinebapamyobulamu era nga nsigadde mbalingiza bwenti nebagamba mukwano oyo munnange wa boda nebamugamba nembuuza epiki yange nagamba yange nga atuwa ekisumuluzo nasirika najja namufumuta ekiso ku kisambi nalinnya nawo nagamba ekisumuluzo kiri wanamugaba kiri mu piki nayita munne bayise kano namugamba namukuba akamu kesawulire nagenza olaba oli ayambuka nagenda nakwata piki najambusa nga agikulula nga ajambusa akasozi ebisozi waggulu nagisamba neyaka nembaliza nti ono wanasimbula ogenda ku piki kuli atuule nga ekuba enduulu nasimbula nga agenda asooba agenda tuka ku piki ngaetokota olwasimbudde ebigere nga 2-3 nensituka ntandika okuba enduulu nga bwenzuuka nebanange nasituka nebakuba enduulu nebadduka piki nebagikasukeri nebadduka yabadde nemundu ndowooza nemugwako nadduka nayingira mukibira yabadde atugyamu amasimu nadduka nga yambuka kati kumbe brother wafoomu yabadde atuyawuddeku nga yeri waggulu nebutamanyi nti eriyo omuntu bageza otutuukayo yamukutta bukwasi nebeeriga nebagwa wansi natuyita natugaa mujje mulina mujjemwera ntugenda tumukwata nebatandika omukuba kati abonawulire nga amaanyi gampeddemu azina strategy omusala mugaba nempulira soka mutwaliko muddwaliro nakantuza tandisa okunkuba sasabire muga mpulira nfa ate gwe bakufumise ebiso bimeka naye nga bakozesa ki kiso kyabadde ku mmundu bakozesa okunfumita wano mu kifuba okukisambi ate weewulira oti obulumi bwamaanyi nnyo obulumi bwempulira munda ne kungulu sagayadde akonako ku kisambi nakweno saidi gye bafumiseeko era obulumi bwamaanyi nnyo nnyo amanya nze waswa Elvis waswa Elvis yes ekyalo kya bale bakiyitanga babadde Bulonda Bulonda Kisoga zone gye bayita Bulonda uno muwala atuuse maakaani eriryo eddala ani mukanga wa maaka ate bagala kunzibako biki ate banzibako biki kale sanga mmeka esaawa mukaaga
wadde nakinamundu kyalo ki Bulondo Sawuni yonna terina masannyalaze.